nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga lino erya Uganda mu kibuga kikulu Kampala Magere Street omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Center mu taliwo mu nyumba ye era wetwogerera omukulu ono yatuseda e Katwe era bagena masono kubanga bekalakasa olw'obutali bwenkanya bano bagamba nti si kituufu kye bakoze okubanga ate bayiwa amagye mu makage ng'ate wabaddewo peaceful protest kakati His Excellency Robert Kyagulanyi Center mu alabiseeko ng'ali mu bantu mu kibuga Katwe era nga omukulu ono kigambibwa nti agenda masono kubanga yekalakasa era bagenda masono kubanga basimba ebitooke awali ebinnya wano mu kibuga Kampala. Robert Kyagulanyi Center mu agamba nti center z'omuyiwa omusolo bateekeddwa okuzikozesa obulungi so si kuzoonoona nga bazirya kakati Robert Kyagulanyi Center mu alabiseeko ng'ali wano mu Kampala ng'agenda masono kubanga yekalakasa era alabiseeko ng'ali n'abantu bwe abamu okuli omukuumi we gwe tumanyi obulungi Eddi Mutwe era nga ono musajja ayagala nnyo Robert Kyagulanyi Center mu era nga mukuumi we Kanyama kati olunaku olweggulo opposition leaders wano mugwanga area Uganda nga kuliko Dr. Kizza Besigye Lord Mayor Erias Lukwagongo nono akulembere kibiina kya FDC ekye Katonga bonna babadde nga bakwekalakasa onaku olweggulo peaceful protest nga okwekalakasa okw'emirembe nga tewali violence kakati polisi yakedde kubanga ekola deployment ku maka gaabwe nga bayeewo abawanvu n'abampi wabweru w'amayumba gaabwe nga tebasobola kubanga bafuluma maka gaabwe era wetuogele unaku oralero. Ye Bobi Wine agambia nti tajja kukiriza kumunyigira muto keke kasero okulaba nti alaga obutali bumativu. Alaga bana bakulu abannamu nti engudo ze bakozesezza ze engudo zaawezo kabu baba wadde engudo nnungi. Na inge engudo ze tukozesenu zo si nnungi. Era tewanaba zitereza mujudde mu ebinnya accidents zeyongedde mu gwanga lino nga accidents zino zivira ddala ku binnya bino ebiri mu kibuga ekikulu Kampala mu bitundu ebyenjawulo mu gwanga lino erya Uganda naye nga ebinnya byo bikyagenda masono kubanga bikosa bana Uganda naye nga omusolo gwo gukyagenda masono kubanga guyingira mu nsawo za government kakati okwekalakasa kuno ko kukyagendera ddala maso mu kibuga wano ekikulu Kampala nga n'olukungaana lwa Namu nalwo lukyagenda maaso ne G77 plus China nga nalwo lugenda maaso wano mu ggwanga lino erya Uganda. President Yoweri Kaguta Museveni nga wetwogerera ye bamuwadde obwa ssentebe era nga yagenda okuba ng'akulembera ekibiina kino ekya Namu okumala emyaka esatu okuva mu mwaka guno gw'2024 paka mwaka gw'2027 nga yakulembe nga ye chairperson w'ekibiina kino ekya Namu nga olukungaana lukyagenda maaso bo abakulu okuva mu African Union US ne European Union abavuddeyo ne balabula eggwanga erya Sudan ne basobola okubanga bayimirizaamu okulwanagana wabeewo okuteeseganya wakati wa General Burhan ne General Hemedti oluvannyuma lw'okuba nti bano banaatera okuweza omwaka mulambirira nga balwanagana mu ggwanga erya Sudan era wetwogerera abantu abasoba mu miliyoni 7 be baakadduka mayumba gaabwe ne mu ggwanga lino erya Sudan era bano bo tebakyamanyi ekane mu kibira ate abantu abawerako nabo bafiira mu kulwanagana kuno okugenda maaso mu ggwanga erya Sudan. African Union era still ne European Union tebera bidde egwanga erya Somalia ne Ethiopia bavuddeyo ne basaba egwanga lino erya Somalia okugonjola ebizibu byawe ne egwanga erya Ethiopia ng'embeera tena sajjuka. Ethiopia yagenda maaso n'okubanga esayininga ekiwandiiko agreement wakati wa Ethiopia ne gwanga erya Somaliland nga Somaliland egendo pangisa ettaka lino ng'eri wadde Ethiopia okumala emyaka 5 Ethiopia ejateeka military base ku ttaka lino erya Somaliland. Somalia kino yakiraba bubi olw'ensonga nti egamba nti Somaliland katunda kabeekutulako era ng'egamba nti okujjako nga Ethiopia ekkiriza okusazaamu agreement gye yakoze n'eggwanga erya Somaliland naye nga Somalia yo tejja kukkiriza kuddamu kwatagana n'eggwanga erya Ethiopia.
African Union ne European Union awamu ne United States bavuddeyo ne basaba amawanga gano ogonjola ensonga zaabwe ng'embeera tena bakwonooneka nga tewana bakubalukawo okulwanagana wakati w'amawanga gano. Tujukira bulungi nti Al-Shabaab emaze emyaka mingi ng'etigomya eggwanga erya Ethiopia era abantu bangi bakafiriddemu ng'abatujju bano aba Al-Shabaab abagenda masono kubanga ate bono na bagena masono kubanga bata abantu mu gwanga lino erya Somalia. Kakati Somalia egamba nti singa Ethiopia ekozese ettaka eryo lye baba wadde kijja kubanga kiwadde omwaganya abayekera bano abatujju bano aba Al-Shabaab okubanga ate bongera okulumbira ddala eggwanga erya Ethiopia abataataganya emirembe. Stay tuned and don't forget to subscribe.